Olanga Kadaama. Echingo mesanga Kadaama, kubanga na kowo kudaga. Katiwe sikole maria wa, ngademi na novu na nyiziwa. Olanga kalogo yi, nevi meleva mpabia filiji. Lueba nyize leva kuba. Obuyimba bwaveri ne yewani saringa imbira abana abato kwebaka kati obuyimba kibwa imba abasajja je bali abayimba kati singo ya oyagala mukenzo abakamilioni je bali bonabo nabayimbi lwachi sibo oyagalako kati bichayagala okungamba ikala iwe bagiteeka mbuttu nentamu ne bagiteeka mbuttu bisika chechimu era bisika chechimu namo namu bamu buttu ikala ingaze entamu mfunda chechichi njagala otegere nti omutima gusalawo nze njagala edi togenda mwagala katoina ogenda munganira eh ogenda kakasa mtu ogolina kiribwe kiti bubango oyagala kuwasa edi muje wa muganda ofuna makagu mugendo muwasiza lwacho muwasiza wa muganda ate muwasiza wa muganda wange lwachi mba muwasiza wa muganda gwa musanze ali wa muganda wange wa musanze ochali je ritanaba na kwalulwa Lita nabaya do kugena kena kuwe kumi. Mboli mulavu, lavu che. Kati njagala chikuzunzo gende wa edingo mgama antito njagala. Chikuzunza chikutuze uwo, fotulekele o mkwano guwafi. Obo chitege deche nkugamba. Otuleke tubele no mkwano guwafi. Oba inobu imba bubi. Oba unyumila bato, kabu unyumilenze mbele muto ne edi wangi. Ate todamo mugambe chigambo nechi. Nechi mwe chikuata gana kunzi. Bobo inabiyo mugamba. Mugambe byata toddamu no muti satisa toddamu nakogera chikwatagana ku mukwano gwange ne edingo bimugamba anti awe na mugambira bwabata yagala kuddamu muti satisa bwabata yagala nze kuddamu kubera na buzibu naye yeso nyuwe chigambo desire yeso nyuwe linya desire ne kuberi baderigenda mba desire alierabire okitegedde awajja kubemira ajja kuba ne mirembe nange kati nange oboya galo kubera nange ne mirembe toddamu kuogera ku edi Todda muna kubaka kwa chwa mgamba weso niwe dizawe. Ye kwa muwa haga ze tubade tuwewa. Kwa tu ukadawala. Ibe biyo geza kwa kugeza kwa kustopi nganti. Tadda muku gendeli. Tobi damu ze nkugambi. Edi ye wange. Nebona mfuni laba gaga kambele ne edi. Gwo gamba atalina. Ze njagala mukwano. Sagala senti. Ate njagala yengo omuntu. Nibia sente tubiteke bali. Kubanga mpo mukwano gwenjagala. Ye ngo muntu kachako ko yagala nawe tomba bubi. Nkugambye gwenjagala. Nga oyagala ni oyo edi go walabye mubasajja bonabona ku kyalo kino go walabye nga edi go lino kulondamu. Bwo baso okogera edi. Diwulire sound edi. Nego izano ko ali e obwala bgamba lubowa. Izano kugamba lubowa jembe chichi. Edi otegede edi sono chite cho kulia. Katinze nze ngabo ndaba. Ongeragiranya nakano ka edi ko. Amanyagoka. Uli ya Edi, soro chitu mechika chocho kulia na egwe rubowa. Rubowa agawaga kusamira. Katinja kubuli de mvira kumwami muna era sawa yono jafuko omuko. Kamaro kogira ne Edi. Ogambi echi. Ndozo laba. Ebe nyinyi ujobye nkugamba. Ngagamba kasaja tekaina makuru ndozo akazika kagenze kujja tani katumanyira. Na we si mukazi we. Si mukazi we bitowulide nga gamba mtuve ku bawe. Chogamba gumu byene byena bya ulide ulide echo. Towulide nga mgamba ntino mama yantumye obumonde mbuleta. Kati wabasi mukazi we chi. Wabasi mukazi we chi. Mukozi wa waka. Nze bane shadio nsobera. Otanse na okunwanya entale zitaina makuru. Kati nze bansanga batanga nwana kakakazi. Munwanira musajja lubo wataina ya dama kulu na kugamba wano ngoza simanyo musajja yakoze tibi yakoze bichi nenze simayo ashiruba wate wa musima omusajja bambi azze na damu natuwana buto pena natugamba ebigambo bye negwe ya siri olaga ntito mubyonna byayogedde toina amucho simye muna chimu nesha dia cha kutegera kachigamo chawo chayogedde chota uliranga ko olabo tuseno gweke nyinyi nyinyi obongo wakati wabu abachi Omukazi nakugambia danti ove kubawe no sikanga omuita mukozi. Pola, oyo si mukazi wa lubowa. Mukozi, kati bwaba mukozi.
ebyo biwa byagenda simba amanyonga akwaniza kwaniza teko nayo kubanga ya mukwana kana okiriza bakugatte no bukozi bwe waka nego soko lindeko lubo wasokwa no mwala tumula watu gobala aso mukwana yene bisikati konaka ato ni wakamagumba ngakwa noyo gobala bakirasi za lubo wasokwa noyo mwala obo mulaba ngawo mutunulide dubo wali atembalamu tasa akwana gona obo go tunya oti lubowa ntunya ne kale akakaza akaze kama ayuka oyo mukozi sina chindi yegwanyiza lubowa tabelanga ko mukaziwe kandi kankubunze osoveri no lwani no musajja atakwana ngako omukaza omuyisa muguwa dalu pola pola oyo muwala ye mukozi edigu yatugamba oyo mwala yegwanyiza lubowa yegwanyiza lubowa ne lubowa tasa mukwana go wala aso mukwana kati nze pola nkugamba oba omwagala oba tomwagala inze chobo manyalu bwa namusima era kugamba bino ebintu wa manga watuna damu musinkana nze namba yengena jimuwa tugere okay chiri fine kati mpuliriza bulungi shadi asiga kudamu kulwalira ntalozo oyo mukazi wanadamu nakusanga mundu ego kubiri bilange ndakuleka bakube ndatubaga nakunsanga mukubo nga nona nakaka kazi nze ndi size zabo kati baulire pola yarwanye no mukozi we wakalwa musajja ngera nawo bera moyo katemba sokoleki gogambi gorowoza avudde linga ze kuba chokamba nze ndi awo ndi wokubibwa kati oba kulwana oba kwekuba tugenda kwekuba lwa lubowa tugenda mwe kubira obwo bwala bwala obuzunga bwegomba gomba nya basajja kati lukamwe gomba kala alaba afunye fe kufi aina gwasimieko webale chitereza kale aina gwasimieko kati kajja kama ayuka neze kino nchigamba tugenda kulwana nga tulwania lubowa nze ngenda mulwanira aula maule gana waga kwata sijja kubayo it's okay kagankwa in fact kagankwa te gote tofayo tola likirira kagankwa obusungu Semakulu. Wangi ege. Chichi, kasimu nkubide kama angu mangu. Chichi, chichi gani? Gana wangi sibi tegira. Jiji wata tegira. Ochimanyi. Nti bukiwa ya ntegede. Nti walia sentezi. Kakati. Walua wa mugambi. Eba gambi mugambi, bade manyigwe ya mugambi. Omanyi. Walua nukapole obo kamanyi. Pola. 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 Banu una ni Shadia. Aha. Mbamanyo. Kakwano kenyo bali bakola bonna. Kati yaze nakima. Nangamba ngagenda kukuma ekyama. Nga chikukumira ngani mukazi wo muganda wo mukwano gwange. Ne mugambe ekitu. Mbusente nazikwe isako. Ha? Na yochimani tuwaligu hata gambi. Yabi gambi W mku chalo. Mbuliwe mpita. Uri wa mubi wa sete. Nishitekeza nebukiro yabi mugambi edda. Yabi mugambi edda. Katisimani chenzi za kompozi. Katisoko leke. Nesi ndizu waziri uja. Wanga milio ni kumi sente nyingi. Sente wazikula mungi. Mazimagari enti. Sentezo. Nasoka. Nemfuna omuntu nampabya. Kali kankuito kumpabya. Yangamba agenda gula chiboda. Nemwesiga ne muwasente. Na jigula. Nga. Iba yange. Katwe ya jigula. Ekulako mwezi gumu. Omusajja bamukwata bamukuba. Gwe wagulira boda. Gwe nagulira boda. Ngababbi bamukuba nakati. Tali mu mbeera nnungi omutwe gwawunga. Kati mpozi nekya Jeni. Jeni si ye muntu gwe mbadde njagala. Just Jeni mbadde mwegomba bwegombi. Mwagala kukwata mu bukwasi. Nga njagala kukwata mu bukwasi. Naye ate si yalidda sente zange nnyingi eziri awo. Yali ameka. Yali andowooza ziringa omutaano.
Kima neso kuleke. Omukazi nga akulya kati ya milioni 5. Ganda wange nawo. Kali waziku watu mundi gumu nomuwa. Nalinga muwawayo lwomuguliddeyo kino kati nze we mukugata gata kwange. Njazili milioni 5. Na hata kusanyu sana muyadde. Atayakuwa kusanyu ya kunsi. Wadde. Cheninga chenna koma kuiye. Yali haga. Adenai. Wateka mu milioni 5 ne bakuwa ka haga kokka. Haga yoka. Ate nayo nga yaswame. Ngataji kuwadde mirembe. Naye kati kyenda bekyokkola. Omanyi kitaata yagenda nandikira ettaka eyo mukyalo waffe. Taata mwe yabalekera ettaka. Yatulekera ettaka ddeneko. Naye kati mbadde njagala nditunde ndabe nga ono wanantuukirira nga ssente ezo ati situwe ziri. Sokoleke. Oyagala kutunda ttaka lye wasikira. Njagala kutunda ttaka. Ssente ozigabira omukazi. Mba sizigabye. Okosa sudde era naye erya wali ezize naye. Kuba ki ekituufu nazirya yazimpa. Naye olabika bukirwa omwagala. Bukirwa omwagala. Kati ttaka liri saidi ki? Liri bayitayo kitale kiri eyo mukono. Mukono kitale. Naye nga walungi. Kati lyenkana ki? Ha, liri muyika nga. Liri muyika 5 ku 6. Kati zonna ogenda zitunda oba? Badde njagala ntundeko. Just ofunemu sente zono. Kati yo watunda watya yika yayo bagigula mmeka? Ha, yika. Wakulaakulanye. Wakulaakulanye yika eyinza okuba mu bukadde nga 7 wakulaakulanye. Bukadde 7. Mpozi yeno gye bagereka ne bagamba nti tolina kutunda ttaka kusukka ssente bwe ziti. Wakakati ewaffe nakase ke bagereka ne bagamba nti iika mwenda weewa totosukka. Okujjako ng'ofunye muntu ono omukubaka eyo bagamba 7. Eyo 7 8 awo. Kakitegeeza olina otunda gundi nga 2. Iika 2 okuweza ssente zono kuba kakati bw'aba ayagalako bw'aba yakuwa miliyoni 10 ng'ate 7 kitegeeza ojja tunda yiika 2 bakuwe 14 ennyo okolemu ky'oyagala olyomu 10 lye. Mbadde njagala ntundeko ddala ekiwera mwesobola okujja miliyoni nga 3. Nkolanga Kadaama. Ekinkoze sanga Kadaama. Kubanga nako wokudaga kati we sikole malya wa ngate mina n'obuvunanyiziba kolanga kalogo yi nebimele bampa bya filiji lwebanyize lebakuba nga n'omusala gula wokutuka madamu posi. Emili muonde tedo chichawa ai. Kele nyo kumacha kula butapowa ateno tasima ai. Kula ndaka loko yi nebimele bambabia filiji etinko zesanga Kadaama kubanga na kogo kudaga bachunya Kadaama neba fuma neba kuba Kadaama musala baguma baka.